Abema okutanga bakulembeddwa mu Kayima David Sekiru okuva mu ggombolezo enjawulo bakiyisa embuga era maokota lisaza yesoze okutuukiriza oluwalo omwaka guno ogwa 2026. Nteekateeka eno abaami ba Kabaka abamagombolola mwe bayita okuwagira emirimu egikolebwa mu Bwakabaka bwa Buganda. Wana bama gombola nga bakulembeddwa abakiikiriro obwedda basituka ne boogera omuwendo gwa ssente gwe basobodde okuŋŋaanya mu kaseera akabadde akatono. Ekyo ky'ekitiibwa kya Buganda ekya ddala, si kitiibwa kye mutuwanze na bano bannange be tukulembera gavumenti ya Kabaka. Bano bakuŋŋaanyiza ensimbi esuba embukadde 12 kw'ossa n'okuyimbira mu Katikkiro oluyimba olwayiziddwa omuvubuka okuva mu ssaza eryo nga buwana Katikkiro olw'emirimu gy'azzaakolera Obuganda. Ye David Kayima n'omubaka waabwe Bosa Kiyingi bategeeza nga basobodde okwekolamu omulimu nga bakubiriza abantu ba Ssaabasajja mu ssaza lya Mawokota okutuukiriza oluwalo mu kaseera akabadde akatono. Enteekateeka za Buganda tuzisoosowaza nnyo era ne mu budde buno obutono ennyo tufubye nnyo okulaba nga tutuuka eri buli munnamawokota buli nsonda mu Mawokota okulaba nti ensimbi zino ezikuŋŋaanyiziddwa onaku olwaleero ziwera kye zibadde. Ne nagamba abaami abamagombolola nabo ne basooka okukankanamu naye ne mbagamba nti mugume omwoyo tujja kugenda mu maaso. Oluvannyuma eggombolola linaddako eryakira likwasiddwa engoma era Katikkiro n'atongoza oluwalo olw'omwaka gwa 2026. Katikkiro mu kwogera kw'asiimye amagombolola agakiika omwaka oguwedde era ne basonda ssente obukadde obwasoba mu 200 bw'atyo kwe kusaba bannabyabufuzi okutandika okukiika emmengo olwasobola okulaga nga batatiira Kabaka waabwe kw'ossa n'okunywera ku bigambo byabwe bye bazze boogera. Bannamawulire mu kisoosowaze, njagala bannabyabufuzi bakiikenga emmengo buli waliwo ensonga. Bano abali wano mbaagala kubanga bo basaale bulijjo, si gwe gusoose. Nebaziza bannamawokota olw'essente zino ze batodde ssaako n'emmuli ez'okuyoyota bbugwe w'amasiro bw'atono ategeeza nga Mawokota bw'eraze amaanyi. Ebyo nga biri bityo, ab'ekitongole kya Buganda Land Board bakoze enkyukakyuka amasaza 18 mu buweereza bwabwe okwongera okulongoosa emirimu gye bakola egy'okukuuma n'okupima ettaka lya Ssaabasajja mu masaza ag'enjawulo. Buganda Land Board egabye n'emmotoka ezisoba 30 nga zaakuyambako mu buweereza bwabwe. Emmotoka zino tezigenda ku binywero, bw'obeera onyumirwamu ku mazira tezigenda mu ndongo. Zirina okozesebwa mu ngeri eweesa Obwakabaka. Bino bikoledde ku mukolo ogw'okakasa ba maneja ssaako n'abakwanaganya b'emirimu masaza ag'enjawulo woofiisi zaabwe enkulu ezisangibwa Mmengo. Akulira Buganda Land Board Malechi Walabi ategeeza nga ekitongole ekya Buganda Land Board bwe kikoze enkyukakyuka mu baddukanya amasaza ag'enjawulo okulaba nti bongera okunyweza enkolagana yaabwe n'abantu abali ku ttaka lya Ssaabasajja. Ronald Gakoza yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.